Omulungi atulaba ku NTV kwaniriza mu programu yaffe ebigambo tebita olunaku olwali tuyingidde omwezi ogwokuna gwetwakatambula ku mwaka guno 2026 nga ziri ennaku z'omwezi lumu lwennyini era programu yaffe egguddewo omwezi guno. Programu eno ebeerawo oluvannyuma lw'amawulire ag'essaawa 3 nga gawedde tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo naddala ezo eziba zigenda maaso mu ggwanga era abakulu abagenda okwogera ku mulamwa ogw'olwaliro bamaze dda okutuuka nga tugenda kutunuulira obulipo ababaka bwe boolekedde mu kulonda sipiika wa Parliament. Gwe munanga tulaba ensonga ze tugenda okutunuulira zeezo era nga bwe mukimanyi nti esirigadde ndowooza banga ttono nnyo kulaba nga gavumenti empya erayira naddala abo abayitamu ku bifo by'obukulembeze ebyenjawulo abamu gugenda kubeera nga gwe mulundi gwabwe gusookedde ddala ate abalala bagenda kubeera nga boddayo kwongera kujjuza bisanja. Kale yenteekateeka gye tulimu olunaku olwaleero nti bwe tunatuukira mu mwezi ogw'omukaaga tujja kuba tuli mu gavumenti eneebeerezeeko okubuddukanya eggwanga lyattu Uganda era tusuubira nti bimu ku bigenda okukolebwa nga ababaka ba Parliament bakalayira bwe bati kugenda kubeera nga beerondamu omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu. Ensonga lwaki twagadde ensonga eno tugiteekeko amaanyi saako n'ensonga endala ezinajja nga ekisaawe ky'ebyobufuzi bwe kitambula naye ng'okusinga kye tutunuulidde be babaka ba Parliament obulipo bwe boolekedde mu kulonda ekifo kino. Twagala okumanya okutunuulira amakulu ag'ekifo kino obuzito bwa sipiika byasobola okukola ne bitaasa oba ne bibbika eggwanga. Kale programu eno weneggwerako ndowooza ensonga ezo ojja kuba zitegedde bulungi nnyo. Abakulu be tugenda okubeera nabo tulina Paulson Lutamaguzi Semakula ono nno nga ye mubaka akiikira ekitundu ekya Nakaseke South mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era yamaze dda okuba ng'atuuka, ate ne Godfrey Kiwanda Suubi ssentebe wa National Consultative Forum oba omukago ogugatta ebibiina by'ebyobufuzi ate ng'era ayagala n'ekifo eky'omubaka wa IALA oba omubaka agenda okukiikira Uganda mu lukiiko olwa East Africa. Weewaawo okulonda kwayimirizibwamu okusinziira ku kibiina ekya NRM saako n'enteekateeka yonna yonna nga bwetambula. Tulindiridde enteekateeka we zinaba zizzeemu okulaba ani NRM gweneefujjako eddusa okutwala ebifo ebyo ebibiri ebyavaawo. Dr. Florence Asiimwe ye tannaba kutwegattako ye mbaka omukyala ow'Amasindi naye nga y'omu kuba yesowoddeyo dda okulaga nti ayagala kwetaba butereevu mu lwokaano luno olw'okuvuganyako kifo eky'obwa sipiika owa Parliament. Abakulu abakatuuka bo kabakubuuze kati oluvannyuma tutandike program. Ndowooza kantandike naawe Honorable Kiwanda abatulaba babuuzeeko ssebo. Abatulaba mbalamusizza mukama yebale okubakuuma. Nze Kiwanda Godfrey Suubi ndi National Chairman wa National Consultative Forum for Political Parties and Organizations. Kigwayo bwekiki National Political Forum for Political Parties and Organizations. Consultative Forum, National Consultative Forum for Political Parties and Organizations. Lwaki tukiyita bwetyo nti omukago guno gugatta olwo ebibiina ebimu nga si kibiina but they are organizations naye ez'ebyobufuzi ez'ebyobufuzi. Ekitebe kyaffe ekikulu kiri tuli Kansanga mu maaso ga Kampala International University. Tuli mu Uganda ebibiina 27 ebiri registered as political parties era mu kiseera kino okusinza ku constitution efuga eggwanga ne kuteekera efuga ebibiina by'ebyobufuzi. Ekibiina ekibeera mu bukulembeze omukiise waakyo yabeera ssentebe ow'omukago guno ate era deputy yabeera ava mu kibiina ekiddako mu opposition amaanyi era mu kiseera kino owekiba Benjamin Katana omuwanika wa NUP yakiikirira omukago guno ku lukiiko lwaffe. Of course DP ekiikiriramu Dr. Seranda n'abakulu abalala ab'enjawulo. Ebibiina ebimu bikiikirirwa by the way presidential general baabyo ebimu tembiwulirangako ng'oggyeko ebitono ebiri mu Parliament. Naye kati omukago ogwo ennaku zino Lutamaguzi buno bakyusa mu tteeka kati baguwa branches 2. Waliwo branch emu gye bayita iPod bebibiina ebiina abaka mu Parliament. Ku mulundi guno ekibiina ng'ekya PP kibaddemu PPP kibaddemu nakyo mu iPod nekyavuddeyo kumbaka badde akiikira mu Parliament ejja tejja kuba titwa mu iPod. Ne Jema
kuba jeme baddeyo ne mbaka omu kati buli kibiina ekiluuzinga omubaka mu parliament kiluuzinga okubeera mu iPod. Kati ku luno ekibiina ngaekya ANT yayingidde waliwo n'ekipya ekirala ekya PFF ne PFF erina ababaka babiri, so it's part of iPod. Kati ezo tuyita interparty organization aziri mu parliament, but then waliwo ebibiina byayita non-represented. Kati amatabi agabiri waggulu ne gakola olukiiko olubigatta lweta National Consultative Forum for Political Parties and Organizations. Kati olukiiko olwo lwentwalanga ssentebe. Kale sebo toyanza nyo tulize kati bino bya yala of course buli buweereza nga bola president wa anti chairman wa NAMU chairman wa East Africa. Kati ate yala kyo kirala kubanga era ne ssentebe waffe atukiikirira mu secretary general wa DP omwami Seranda Gerard Seranda ye mbaka wa muyala ni yakiikirira ekibiina ekyo ku lukiiko luno olutugatta, so tebikontana. Tebikontana katono katwafiirwa abaka tetwabafiirwa naye ababaka babiri baava mu parliament ya East Africa ne bajja beesimba mu parliament ya Uganda era ne bawangula akalulu. Kati bwangula etteeka ligamba tosobola kubeera mu parliament bbiri. Kati Mwami Kakooza James ku mulundi guli yansingako bululu bwali mukaaga aye ne Mwami Namala. Kati bombi abantu abo bawangula akalulu mu Uganda. Kati kiba kitegeeza nti tebakkirizibwa kubeera mu parliament ya East Africa. Akati naye akanywa kalulu wano lwaki bayongerayo okulonda etteeka baali bonaga abantu bano tebannafuuka bulungi abaka ba parliament bajja kumala kufuuka ng'okulayira kuwedde. Kati okulayira bukunaggwa ne bamala okulayira wano kitegeeza nti bw'omala okulayira mu parliament ya Uganda then you cease to be omubaka mu parliament eri eya East Africa. So that means nti bajja kuba tebakyali babaka mu East Africa, then bajja kuba ng'olwo tugera okubajjuzaawo. So ekifo ekyo ekyokujjuzaawo kuliko ekifo ekimu kya centro kya Buganda Kakooza mwabadde kati wendaga. Yes. Kale toyanzege omulungi atulaba ku NTV bwatyo Honorable Godfrey Kiwanda Suubi bwakoze enyanjula era mukadde kano ne Dr. Florence Asiimwe amaze okubanga atuuka. Tugenda kukola ku nteekateeka ey'okubanga naye akubuuzaako naye nga bwe tukola ku nteekateeka ey'okubanga akubuuzaako njagala kugende wa Honorable Lutamaguzi Ssebo naawe abatulaba babuuzeeko. Ssebo neeyanziza nnyo omukisa guno gw'ompadde nzikiriza okubuuzaako Ssebo Haji Katamba muto wange naye naddala okubuuza abantu beewaffe Nakaseke. Ffe ng'Abakristu tutandise ennaku eziri hole ezaffe eza kalema oba eza renti mugiyita renti oba ez'okusiiba. Tubeebaza nnyo mwenna ababadde mu kisiibo kino naddala abantu bw'ekisomesa kyaffe ekyebuyungwe ne bannayuganda mwenna. Ennaku zino eza kalema oba ez'okusiiba ffe ng'Abakristu n'Abakristaayo tuzeenyumirizamu nnyo okulwa Mukama waffe Yesu. So mbeebaza bukyanga ava mu kalulu muto wange Katamba abadde yeetampitangako akalulu kaggwa. Njagala kubeebaza abantu b'e Nakaseke. Yes, abantu b'e Nakaseke bampa akalulu naye ababbi ne bajja ne bakabba. Era nabakolimidde temugenda kusetolinga mu Uganda paka nga musasudde obuwanguzi bwangu bw'emyaka 5 bwe mwabba. Ffe tetubbibwa naye mwe mulowooza nti buli kimu munanyakula kinyakula. Ate ekyasinga okunnuma nakuba omulanga Bakiwanda bano ne bansekerera nti ekitundu kyewaffe Nakaseke mu Luweero bano gye balwanira mu myaka gy'ekinaana nga balwanyisa obubbi bw'obululu nti Obote yababba. Naye nobba obuwanguzi bwa Lutamaguzi ku mundu empitirivu ng'abantu baffe bonna bafiira mu lutalo olw'obululu bwe mwagamba nti Obote yababba era mwafudde Obote malayika. Ewaffe tukyasobola kwogera ku Obote tukugamba Obote oba yali waddeko. So njagala kubeebaza, njagala kusaana bannaffe bangi bali mu makomera bana abakulu abali mu gavumenti. Nalabye obwana obuto bwe mwakwatira maka ga Honorable Mwanga Kivumbi mu bukuumidde makomera okuwamba. Nalabye nejjo bannamawulire oba babiri be bawambye munnamawulire omulala munnamateeka okuwamba munnamawulire ne munnamateeka bino bye mu sanctionize nti mu panicking owambo n'owambooli. Nze nsuubira ekyabatwala mu nsiko emu ku nnyingo 10
kyali ku restoringa rule of law. Omuntu bw'aba akoze ensobi mumuyite mukozese ebitongole by'okwerinda ebimanyikibwa. Naye kakati ono munansi ali ku bunkenke muleeta amateeka, waliwo etteeka ge muleeta mu parliament, amateeka ag'ekiyaayi aga targeting His Excellency Kyagulanyi n'ekibiina kye NUP, simanyi sovereignty protection. Nyanjula jikendeeze Kyengirako ekyo n'okuggalawo ebibiina bya nakyewa. Why are you panicking? Kubanga ebiseera ebisinga bano baali balowooza nti bwe banaatujja ku obuwanguzi bajja tugoba mu byobufuzi tubeere desperate. Kimbadde maliriza nakyo nga bwe nalabye mukwano gwa Kiwanda omu ng'alaba nti omubaka wa palamenti Lutamaguzi sipiika bwamukuba akaama. Ekyo kisaakirigo. Sipiika wamulabye mu luggya lwa palamenti ng'akuba Lutamaguzi akalulu agenze mu NRM. Ffe abamu NRM tugirabye era tubagamba nti tetusobola kuyingira NRM ng'ejjudde obukuusa, ejjudde obuyaayi, abasajja abakulu abava mu nsiko abakaddiye nga tebakyalina nsonyi, babba kino babba kiri. Sebo neyanziza nnyo omukisa guno gompadde era omusajja ono mukulu Kiwanda nze mbadde mulaba ku bifo ebyo by'osaba ebyagundi ebyayala wano mu Buganda. Ffe wano tewakyaliwo NRM kyekyatukolera kitusanyusa. Oba olonda Kiwanda oba olondawo nte temukyalina kyetwetaaga basajja mmwe. Sebo naye bwe bakuwa sebo ente togiwa wa Kiwanda osanga anaatutaasa. Katugende wa Dr. Florence Asimwe abatulaba. Dr. Florence Asimwe gwe nabategeezezzaako omubaka omukyala owa district ey'Amasindi atengera y'omu ku beesoddeyo okulaga nti ayagala kuvuganya ku kifo ekya speaker wa parliament. Dr. tusanyusa okulaba batulaba babuuzeeko tusanze tukyali mu nyanjula nga bwe tukulindalindako. Mwebale nnyo kunninda nti munnange muzina wadde Omoro. Obadde Omoro nga wala? Omoro nengenda Masindi. Ntuse leero. Okujja Kampala. Nendyoka nzija Kampala. N'engeri gye mwampise ngamba sisobola kola ki kubayiwa. Neyanziza NTV computer. Abandaba bano muli muti eyo. Mujebale nzuno gwe muwulira afuse ensonga Florence. Dr. Asimwe Florence Akiki omubaka omukyala owe Masindi ayegwanyiza ogufoogo gwa namba 3 ogwa speaker nga parliament ye 12 bannayinsa mwebale okuteekawo kubanga kyemanya abamu bali mu kataliiko nfuufu naye mwe musazeewo okutuwuliriza. Kale mutuule muwulirize bijja banyumira bitugenda okwogera. Nnyo mwebalire ddala. Tweyanza nnyo tweyanzege bwe tugenda okutambula olunaku olwali mu programu yaffe ebigambo tebitta era nga tutunuulidde obubaka obulipo abaka ba parliament bwe boolekedde mu kulonda ekifo kino ekya speaker. Njagala kutandika ne Honorable Lutamaguzi. Kumanyi buli omu kuno alinako omulimu gwagenda okutukolera. Honorable Kiwanda ono ng'eyaliko mu parliament alina byagenda okutuwa. Gwoli mu parliament ogenda kufulumayo ate Dr. Florence yakyaliyo n'ekifo kino awulira nga yandyetaaze okukibeerako. Naye njagala atulaba tusooke tumusiigire empangi ategere bulungi bye tugenda okwogerako nga tuweebuuza ekibuuzo ekikulu. Obukulu bwa speaker mu parliament, obukulu bw'ekifo kino bwe buliwa. Speaker ono amaanyi ge galiriddawa, alina ebintu byasobola okukola ne bibeerako eggwanga we liribbika oba alina ebintu byasobola okukola ne bibbulula eggwanga oba eggwanga singa libeera lyebbise. Speaker ono alina kyasobola okukola okulaba nga alijjayo. Tutandikirawo. Ekisooka njagala kwebaza n'okwebaliza ddala ab'NTV family. Lwaki mbeebaziza ab'NTV family? Mwaguluminga the right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi. Nze ng'omubaka ave Nakaseke agenda okunyuka njagala kwebaza nnyo the right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi olw'obuntu integrity gy'otadde mu parliament, obuntu bulamu n'okumakuma. You are not old so much oli muvubuka naye okulaba nti Joel okwataganye n'abopposition n'otukumakuma n'okumyawo sanite ya office eyo eya leader of opposition. I salute you era nebaza abantu bannakawo ba West abakulonda ne family eno kuba this family y'abakatambe eno NTV
eyakugrooming okuba nti nno okuze olina integrity n'obwesiga wamu ne his excellence Kyagulanyi Ssentamu eyakulabamu obusobozi n'akukwasa obuvunaanyizibwa. Kakati bino ebyaffe ebyetugendamu ebyokulonda sipiika biba ceremonial kasita mwami Museveni kuba tulinayo ka palamenti akafuga eggwanga ak'ekiro. Ka palamenti kali akafuga eggwanga ak'ekiro bwe katuula ne kagamba nti Kiwanda gwe tutaddeko eddusu eno palamenti egamba bugambi igwe. Kati mwami Museveni yalonda ababe ne mutabani we n'avayo n'abalonda n'ateekako omukono naga taata balonze nange benkola ki benonda. Twakulimba nti waliwo ekyenjawulo ekigenda okukyukamu. Dokita agenda kuvuganya ne musajja waffe Mao agenda kuvuganya, abo bagenda kubanga mperekeze wali kubanga oli nnyini buyinza ate nga nammwe mukiraba nti almost buli kimu kyetooloola ku muntu omu bw'agamba nti kibe kyekibeera. Bano bajja kuvaayo balage okuvuganya kwabwe naye bali abali eri mu kibiina baminisita abaani bonna bagamba yigwe. So ffe tetulinayo kira. Speaker ye head wa institution yaffe ya parliament era fe olumu twewuunyanya abantu abamu bakulaba nti olw'okuba oli opposition ng'oyogera ne speaker balaba nti kive. Speaker nze njagala kuwa ekyokulabirako tewali mu parliament ate associating na speaker era zonna program eziddukanya parliament yazituwa. Bw'agamba nti tekijja kuba tekiba kubanga ye namba 3 mu ggwanga ate eno institution agibaako ne responsibility of course na directing emirimu eri clerk n'obukiiko bwaffe kuba kati fe olaba nze mabegakawo nalina okutambulako ogende Vatican nga bamprocessingira tiketi bannonda ng'omukatuliki ne baŋŋamba ogende naye nenzikiriza naye ate oluvannyuma neŋŋamba sipiika nti siriiwo nangwako mu motoka mu lujja lwa palamenti nemwetondera mukola eyaffe ey'ekikatuliki myakulupa maxima naye olina opposition ayogedde ne sipiika n'amukuba akaama. Kati fe olumu waliwo ebyaffe bye twesigaliza ne bwe muba mu kantini sipiika olumu ayinza okujja n'atuulaawo nabano bakiwanda Honorable Dr. Florence akimanyi nti ne mu kantini ffenna tuliira wamu toyawula nti ono WNRM ono opposition naye twawula entuula ate era n'olumu bayinza ogamba today is a free sitting naddala nga bagenda kuyisa amateeka agali controversial agamu. So speaker abeerawo okuholdinga sanity ya parliament era bw'okola ensobi bakuwaabira wa speaker yatunuulira y'omu weewaawo tulina finance department ne speaker bw'agamba nti zino zijja kugenda mu committee gundi ne b'osaddaako era zirina okukola ki okugenda. So yaba head ya institution ya parliament emirimu egisinga kwe gitambulira lwakuba nti nno nga kati boolaba ababaka bwe bajja okulonda tebakulimba nti nno nti akalulu k'obubaka kabwa sipiika oyimirira buyimirizi sebo nabo bateekayo ettooke olina kugamba nti ekyo mwagala akalulu naye naffe mututeekereteekere gino emisomo gyolaba bateekateeka ne baleetera emisomo ne bateeka that's money okubasomesa nti on behalf of the office of the right honorable speaker ne babasomesa naye nga nze ekyenjagala okubagamba tebabalimba nti mwami Museveni kyayagala kisobola okumulema mu palamenti kasitajja wali n'agamba kuba kati naga tayebwa nkuwadde amongo nkuwadde bano basobola okujja naye nabo batya kubanga okujjako nga nabo batya baga omusajja oli ayinza okufiirako kubanga nga bomanyi mu palamenti nabo mulimu godfather ne godmother. Kati godfather waba NRM ye mwami Museveni era ensonga lwaki olaba nti mukyala wa mwami Museveni amalako emyaka 5 nga tayirinyeeko mu palamenti naye nga minisita. Bano abalala ba minisita tusobola okubanyeenya bandomu speaker ono minisita aba atya nga tajja naye genda ogaye ku mukyala w'omukulu nti golirabikako ddi wano tusobola ne speaker amutya
kugamba mu bufunze speaker yakulira parliament. Speaker yakulira parliament emirimu gyonna kwe kitambula. Oba oli opposition, oba oli NRM, oba tolina kibiina, you report to the right honorable speaker. Fe waliwo n'olumu wetwekuluntazanga naye nga bakugamba okugendayo mu ofiisi ye wali eri era oba oli awo lwakubanga olaba ono bulingi abeera eno wabwe tumuyita political bulingi abeera eno oba oli awo nga sipiika nga tutudde wali eri bano abeenaalemu ba Dr. Florence bakiwanda nga tutudde wali eri ayagala kulayitirwa honorable speaker wali ate era ekifo ekyo kibeeramu speaker taba na ntondo. Okiwulira sipiika taba na ntondo era musobola okumwogera ku mutera okulaba nga waliwo okusika omugwa a lot of nga musika omugwa mwogereganya naye wotuuka wali eri akugamba kati ndi mu ntebe entebe y'owa sipiika akugamba nina okuba neutral ne bw'oba wanvumye nga nakulabye Lutamaguzi ku TV onjogeddeko nina okukuwa omukisa n'oyogera era wali eri ensonga lwaki olaba nti ng'oggyeko circumstances entonotono tetusobola kwekwasa ffe naddala ffe ab'oludda luno nti sipiika olw'okuba NRM tatuwa naye bano baleeta ennono esse eggwanga lino nti basipiika babalondera Kyankwanzi ne mu State House oli alonda abantu be bagenda mugira igwe era tewaliwo objection nga kati nkuwa ekyokulabirako Mwai Museveni okusinziira ku build up gy'ataddewo mu bufunzo esobola okuva bapropose eva mu executive speaker n'agigaana era alina okuddayo n'akonsalutinga era ensonga lwaki olaba nti kati Mwai Museveni bw'agamba nti ono muwadde n'oli muwadde fa opposition olumu tutera okuteekayo candidate waliwo twateekayo ku Ssemujju nga zo kwesimbawo naye ababe baali 3 n'afuna obululu oba 10 n'akomawo n'atuyita n'abange temwapadde ne tumugamba nti soma ebiro kubanga kakati wano otuuka wali eri agamba sijja kumala bululu bwange kubanga bali abalina ekibira ky'emikono oba oyagala oba toyagala baba balina okukola ki okuyisaamu omuntu waabwe. Katugende wa Dr. Florence ayagalira ddala okuvuganya ku kifo kino Honorable Lutamaguzi kyatusigidde ekifaananyi kyakyo nga mukyo Dr. naawe nga weesigamye ku kibuuzo kiri ekyasoose obukulu bw'ekifo kino gwe naawe ng'omuntu weeteeseteese kukulembera paalamenti efaanana etya naye nga osimbulira mu kibuuzo kinabuuza Honorable Lutamaguzi. Speaker nga honorable wayogedde speaker aba akubiza enjuyi zombi ya government n'olwa oluwabuzi oba alternative alternative government kati nganze nange bwengenda okukola kubanga nkimanyi Uganda tuli mu nkola eya demokrasiya ate nga ya bibiina so nsuubira mu parliament ojja kubeera mu ba NRM mubeeremu n'ebibiina ebirala NUP DP na independence nabo mwebali newankubadde aba independent basayinize endagaano abasinga oba bakulosinza oba eddateeka ki tebakozesa eryo simanyi naye nga tuli out party oba mu bibiina n'olwekyo nja kuba nga nkubiriza buli omu nja kumwakakisa ng'ayogera ensonga ye nga sina kyekubiira kati ebya Honorable Lutamaguzi byayogera nti tulina enkiiko zaffe ez'ekiro mu demokrasiya yaffe ffe tukkiriza mu demokrasiya kyova abantu abamu twavuddeyo okuwakanya ebbaluwa yabadde eyitingana mu social media nti seeki yasazeewo abantu ababiri bagende maaso babe ba sipiika tukiwakanya ne kuwakanya kw'amaanyi nnyo kubanga awo demokrasiya awo NRM ebe mubuuse kubanga right honorable Lanya we yafa 2022 batuyita chairperson wa NRM Dr. Twango Doi yatuyita nti bannange ekifo weekiri wano omuntu yatufuddeko muteekemu okusaba kwabwe nange ni omu kwabo
1222 si gwe kusoose Ssebunzi okwegwanyisa ogufu ogwo. 1222 twateekamu twali 13 newankubadde 11 be bagenda Entebbe, ffe twagenda Entebbe ne tusinkana akakiiko kaffe tekakola mu kiro naawe kakola misata batuyita abantu 11 ne batuwa dakika 3 zokka ezanyinza nazo kubanga esatu sowa kwogera bintu ebya namba 3 dakika 3 zokka zebatuwa buli omu yeeyogerako biki byakoze mu kibiina yijagenda okukola nga sipiika ne tuwogere bye twasobola kwogera mu dakika 3 naye olukiiko olwo lwalimu Alhaji Moses Kigongo chairperson yaffe endowooza yalina enkiiko endala nga bw'atera okubeera nazo n'atulekera vice we ne bagamba mugende mutuule mugira munywa kacaayi tujja bayita ne baddamu ne batuyita nti wange mwebale nnyo okuteekamu okusaba NRM tulina ebifo bingi temufaayo ffe twasazeewo gundi yeyawakola ki Anita Mungu yabeera speaker wa flag bearer wa NRM kubanga mukimanyi bulungi bwe tutuuka e Kololo buli muntu yenna ebibiina byonna birina obuyinza okuteekayo omuntu waabwe naye yesimbewo nga speaker naye flag bearer ebya seeki ne bya kokasi bya flag bearer gwe tuba tulwandiiseko eddusu agende e Kololo ku lwa NRM. So naye njagala kwekalakaasa naye nengamba wankangira mbita njagala ekisanja kyakubiri siina gayomba na bano kubanga naye njagala kuyomba kubanga naye njagala kubabuuza presidents ge bulijjo gye mwogerako nti deputy speaker asavinga taamu 2 ne speaker n'asavinga taamu 2 kati wano nga mubivuddeko tebampa kakisa kiseera ekyo kubanga singa bagoberera presidents nga bwe tubadde tukola ebyaffe bya NRM gwe honorable Lutamagezi ebyo tobimanyi enkola yaffe ebadde ya taamu 2 bwa deputy ne taamu 2 eza speaker naye ku luno seeki yakola ensobi y'amaanyi nnyo yani ebitulimu bino byonna vurongotono tetwani mutuuse nako wandibadde avaayo memba wa seeki n'abajjukiza history yaki ya pate yandibadde egamba nti wange right honorable Anita Monge enzo tojjaayo tonatuusa kubanga oli ki deputy speaker olina okubeera etaamu zeezi 2 beerayo kati nabafunayo omuntu omulala ayandibadde amaliriza ekifo taamu yaani right honorable Olanya nga musajja kubanga tesobola kufuna basajja bakazi 2 nga bonna ba speakers basajja 2 na ba speakers tulina kukola gender balance kati era yali ensobi yaliwo kati kuvuga nti kati nzijja nengamba Florence sijja kubikkiriza ebyogamba nti tutya Honorable Lutamagezi era nze ngenda kuwandikira His Excellency chairperson wanga bya party chairperson wa NRM baluwa ndiyawo nkyagiwandiika y'amaanyi nno ejja mugambe chairperson wange ssebo procedure kwegamba toyagala kukkaanya nankola kibiina kyo gye kyagala kati ate nange nina right yange ebyo mwakoze ye bbaluwa gye nalabye demokrasiya teyabaddeyo ate gwe NRM kibiina kyaffe kikobeera demokrasiya mukimanyi buli myaka 5 tugenda netukola ki netusaba abantu batuwe ebisanja era twakabivaamu ate kimwe bino byebyo bituuka ku speaker ate demokrasiya ntemusobola njagiteekayo procedure n'olwekyo tewali kutya ebbaluwa ejja omuzeeyi chairperson wange ajja gifuna baseeki beekube mutima oba bagambe waliwo yebagijjeyo nti owange twasobezza okukaaba kw'abantu okwali kungi tuddemu bupya twekanye ku nsonga eno kale njagala kusooka osimbe wakati nja kukuddira kansoke ngendeke wa Honorable Godfrey Kiwanda ono
parliament yeyagirimu era ebyobufuzi bimazeemu nebbanga eddene azabigobera ne NRM agiwangaliddemu naye honorable Dr. Florence alina kyaleese nekintwala ate mu process endala ya NRM etuuka etya ku muntu gweberesazeewo okulonda naye nga tetunaba kutuukayo eyo njagala tusooke tufune ekifaananyi ekigazi ebifo bino ebibiri ekya speaker kituwogerako nekya deputy speaker honorable Lutamaguzi yakitandise bulungi nti bano babeera bakulembeze ba parliament mu nkola ey'okukkanya ey'ekutambuza ebyobufuzi ebyekisajja kikulu lwaki NRM yasalawo nti ebifo bino ebinyweze nga tewaliwo wadde muntu n'omu alina kubijja kukuleka ngayo yebyefu lwaki yabyefunza kali kisooka speaker wa parliament abeera namba 3 mu protocol ya Uganda after the president vice president speaker wa parliament namba 4 nabeera chief justice namba 5 nabeera deputy speaker waliwo already position number wakati wa speaker deputy speaker mu protocol eri national si yaddirira speaker wakati awo watu waliwo chief justice because institutions 3 amasiga gali asatu executive gekulirwa president of course deputized by the vice president who is number 2 then number 3 a speaker akulira siga edams esiga eribaga amateeka so ekifuula ekifo kino ekinene omuntu akibeerako akulira siga ddamba because government etula ku masiga asatu etula ku executive judiciary ne parliament ebifo ebisatu bikikulu nnyo nnyo nti parliament yeyisa amateeka yerongoosa amateeka ye custodian w'amateeka of course judicial ndoke gatekisa mu nkola kakati ekibuzo amikatamba kyabuuziza nti lwaki NRM yandyagadde nnyo kuba nti esigala ebifo bino nga ebirina byembi ekya speaker nekya deputy speaker kati kisooka nti mu design tekiri bwe kityo kubanga ekifo kyewa speaker kituuka ekiseera kati ekisanja nekigwako abantu ne balonda gwe baagala yes tewali bakiwandiika nti NRM yina okutwala owa speaker kino ekya caucus baluwa zizo zigenda kutambula dokita akugambye agenda kuwandiikira kiyingiddemu central executive committee kuwali otuula kiyingiddemu ababaka okutuula mu caucus okwo kwonna kwefunza nze najja mu parliament mu mwaka gwa 2000 nava ku university mwaka gwa 2001 wenagira ku parliament twali tukyali mu nkola ya bibiina mu mugendo naye newankubadde twali mu mugendo twalinga tumanya nti owa NRM bwe twamanyanga kati mu kiseera ekyo owekiwa sekandi yali speaker wa parliament Rebecca alitwala Kadaga nga deputy naye mu kujja kwa sekandi kwali muka twatula nawo no conference center kubanga wapa yali akyali mulamu era olwo twatuka ekisanto ba wapa yajja oba sekandi finally tukiriza nti sekandi kajje kuba deputy yali Beni Wacha waliwo Beni Wacha Dora ya Mukama but finally we agreed nti Kadaga kajje because Kadaga yali avolo kuba minister I think wa parliamentary affairs najjo kuba deputy speaker mu kisanje ekisooka gwe mwaka kyekisanje ekisooka ekikyecha wa deputy speaker kati wakola ekisanje ekyo akola n'ekisanja sekandi tumuwe ekisanje ekyokubiri ekisanje ekyo ekyokubiri twali tuyingidde mu party politics kati awo bwe basaavinga ebisanja bibiri sekandi yagala okudda ku kyokusatu netugamba no netugenda entebe netugamba no kati kiseera kino kya Rebecca olwo sekandi bamuwa vice president wekibwa Rebecca alitwala Kadaga atwala owa speaker naye yali akimazeko bisanja bibiri ekya deputy era kimazeko ebisanja bibiri kati bwe tugenda ku kisanja olwo eparliament ey'omusanvu n'ey'omunaana parliament ey'omwenda speaker Rebecca afuuka speaker parliament era waliwo akanyola bitya kubanga twaba wano nga tuza twali tugenda entebe
mu kasenge jakaffe gabamu bagamba sekandi akomewo atwalinaga nti Rebecca yalina okujja. Rebecca bwajja olwo Jacob Oulanyah ajjanga deputy speaker ye parliament ey'omwenda era parliament omwenda obeggwako ne tutuula nze ne Jacob Oulanyah ne tugamba twagala bwa speaker. Nze nali chief campaigner wa Jacob Oulanyah tugamba twagala bwa speaker ne tugira tujjeyo empapula gyaba speaker parliament ey'omwenda ey'ekkumi tugende tuyingire tusooka ya 10 ow'ekkumi kubanga eri yali ya 7 n'omunaana tekwaliko nnyo ku sekandi ne wano owekitiibwa Kadaga okugenda mu kisanja ekyokubiri parliament ey'ekkumi nakulaba nga onoonyeza Oulanyah awo tujja n'Oulanyah kyaniiki wandajododo naye seeka egenda etuula ziba saa 8 njuka twaliwo Oulanyah waka newakuba essimu kolo nze nagikwata Dr. Ruhana Rugunda nakuba essimu nagamba ndugu Kiwanda nti because I was the one leading seeka emaze okutuula wano netukiriziganyiza candidate wo addemu afuute deputy speaker era tukiriziganyiza nti olwekitiibwa Rita Honorable Kadaga addemu abeere speaker wa parliament. Olwakola parliament ey'omwenda ne parliament ey'okkumi. Olwakola y'omwenda n'ey'ekkumi. Kati olwefuuka culture era kukamu kakwakulizo owekitiibwa Kadaga ke yateekawo yagamba nti bwe nali nzija kuba ne Kadaga yagezaako okujja mu kisanja ekyokubirawo ekya sekandi ne mugamba nti kasekandi tumuwa omukisa omulala lwaki nze mundi nayinga omukisa ogw'okusaavinga ekisanja ekyokubiri. Kati Kadaga asaavinga parliament ey'omwenda n'ey'ekkumi nga speaker wa parliament, Oulanyah deputy. Kati by all means by that time kitegeeza nti twagenda okuyingira mu parliament y'ekkumi n'emu eneggwako kati nga ffe ttiimu y'Oulanyah ne Florence oyo twali naye yali mu ttiimu Oulanyah. Kakati ttiimu y'Oulanyah nga tukimanya automatically nti Oulanyah is the next speaker. Naye era ate olw'okuba nti obukulembeze buzibu Kadaga yalemerako owekitiibwa Kadaga n'agamba no, I'm coming back for the third term. Ne bamuwangula ng'ojjako okuwana tukuwangula kirala ne bamusindiikiriza. Kati tugenda ku kakuŋŋunta ako Florence kayogeddeko akakuŋŋunta ako nedda ako nga tannajja Florence baali tebannajja. Kati akakuŋŋunta ako tusooka twegeyaamu tugamba no, twakkiriziganya Oulanyah twamugamba asooka agumiikirize. So ekisanja kino parliament ey'ekkumi n'emu speaker alina kubeera Jacob Oulanyah. Tuvaayo nga tukkiriziganyiza ku ekyo era deputy speaker kati awo I think Florence yali azze naye ng'avuganya kuba deputy. I don't know, she will remind me about that. Naye bwe tumaliriza tulondako mu kiseera ekyo tukuba akalulu byonna byogendamu mpulira ebigambo bya Dr. Florence byayogedde nti seeke yakola ensobi neeva ku nnono ye anti kati awendaga kubanga ennono ejjanga ya bisanja bibiri era olwayo singa ekyaleetera ekyo Oulanyah kufa era Oulanyah singa teyafa olwali akanyola bikyako okubeera speaker kyandibadde automatic nti after 11th parliament Oulanyah alina ebisanja bibiri ne Right Honorable Anita Among yalina ebisanja bibiri nga deputy speaker. Kati kale yo katuleme kugendayo kiki seeke kyagirobedde okugamba nti tejja nakuwa mukisa bammemba balala kuteeka mu kusaba kwabwe nga Dr. Florence bwagambye. Kati seeke one ekisooka nti yakitwala nti okusinziira ku trending nga bwebadde kubanga Right Honorable Anita Among olwo abaliwo ekisanja kino kyonna newankubadde yasikira ekisanja ekitaali kikye kuba yava kuba deputy speaker nafuuka speaker ngera trend bwe yali amaga nti omuntu amwakubeera deputy speaker mu kiseera ekyo deputy speaker gwe twalina yali Anita Among kati nga nakola kimu olwo kisanja yakola kimu kuba ekya deputy yakola kimu yakikolako omwaka gumu n'omwaka tegwawera. Kati olwo olw'okuba nti anono yaffe egamba nti omuntu ova kuba deputy speaker n'olwofuuka speaker
twagiremerako tuga nti ono abadde deputy kamutumupromoting ajje kuba speaker kati mu bwongo bwa seeke bulaba nti Right Honorable Anet yakasavinga ekisanja kimu kuba speaker ekisanja ekyokubiri kyekino okuva ekya 226 231 olwaweze ebisanja bimeka 2 mu kusinzira ku nnono ekiraga nti automatically Right Honorable Thomas Tayibwa yafuuka speaker owa parliament ye-12 ye-13 kati olwo ate deputy tuyingiza deputy omupya okujjako nga trend ekoze eki ekyuse naye wonnaawo kugamba kiteekwa okuba nti seeke bwe yatuulaga nti eno egundi yebadde kujja nga tulina ensonga ey'enjawulo ennyo bwe tube tutambula era tusigale nga tutambula bwetyo however ekyo tekijjaako ddembe lya Florence ne babaka aba parliament abalala ba speaker okujjayo empapula ekyo nno tukyogera kiba kya mu kibiina munda ate olwo mu kibiina tewatulayo mawo mu kibiina kyafudde ekiwandiiko kati mawo tumusanga eno bweru kuba mawo tulina musanga mu parliament kuba yetagenda kubeera mu kakungunta akaffe akakunizonga kanene. Yes. Honorable Tamaguzi waliwo omukisa wonna opposition okubeera n'omugaso mu race ene ya speakership. Kakati waliwo gye bayita doctrine of separation of powers. Eyo egamba parliament ejja kukola emirimu gyayo ng'ekoze eki ayetengeredde ekyo bakireka mu kitabo gyonna emirimu gya parliament executive yagiwamba era kyova olaba naffe nga parliament mu kifo ky'okukola emirimu gyaffe nga twetengeredde basooka kyankwanzi ne babafumba mbono mulaba ono tayogerwako n'ono tayogerwako kakati eno ng'opposition iffe batulawa mu mirimu gya parliament tuba n'abantu ababiri so vibrant ng'omulaba okwetaba mu kyanjawulo nga kati wowulira nti ne Somalia yeetaba mu World Cup Kiwanda wa betting akimanyi ne Uganda Cranes yeetaba World Cup akimanyi nti naye ne Uganda Cranes newetake kiwa tuliriyoni tesobola kuleeta ki World Cup naye yeetaba ne mugambe Uganda Cranes yeetaba mu World Cup ba preparing asibaye bagenze wakulu kukubala sewa naye nga mutima godaho kimanyi deeper nti Uganda Cranes ne Somalia yadde beetabyemu balina we bakoma kakati bano bajja nkubuuliddeko nti doctrine of separation of powers kasita ya disempowering parliament mu kifo ky'okukola emirimu gyayo nebanga eri influenced by the executive awo parliament we yagendera tulina abantu bangi mu parliament so many bright people mu opposition abasobola okuba ba speaker being a speaker tekikwetaagisa nti olina kuba wa kitalo oli mubaka parliament ng'ate otegeera ku tteeka kubanga nze sisobola kuba speaker ne bwe mpa obwa speaker gamba wakiri mpaamu obwa chairman bwa committee kubanga essaawa 24 olina okuba ng'otaputa etteeka 24/7 mu kitabo omubaka agenda kujja wikiruulu wikigundi byonna olina okuba ng'obitegeera naye kati eno parliament eriwo eyaffe yava ku traditional work of parliamentarian oba parliament nedda ku byenaalemu era ensonga lwaki olaba negwolaba dokita ng'ono this is a very bright lady naye balina omutwala ekyankwanzi ne bamufumba ne babatuzeeyo ne batuzeeyo ne babafumbafumba ne babafumbafumba ne babaleetera bapineti ne babaleetera bani muddeeyo muyise ebintu by'omukulu ne babeera wali kakati ffe mu parliament era kyova olaba nti n'abantu tebakyafaayo nnyo who's the speaker who's the deputy speaker kubanga we don't have the capacity ffe ng'opposition by our numerical strengths we are disadvantaged then secondly bw'otuuka wali eri waliwo oba naffe katugire nti twasalendalinga
kubanga honorable chembade ngendo kubuuza numerical strength wali agiganye nti muli batono naye n'abo opposition ne babeera bavuddeyo gwe kenyini wadde otandika wadde ekyokulabirako kya honorable Ssemujju kyandibadde kisiize ekifaananyi nti kale opposition yo bwetuuka kuwayo naye egamba nti kano kafe niyo beeranga gamba nti nammwe mugendera kakati Mr. Katamba ebintu byakalulu biba byakalulu kubanga kati ffe olaba ne bwe tubafa abakatuliki tulonda paapa babasindika eri twesu baali badde bakola openi gundi nga wano naye nabo badda mu kyama ne beesibira mu kisenge n'olinda gwe mukka gw'omukatuliki we Uganda n'olinda mukka tulinda omukka n'omukatuliki we Germany alinda mukka n'owaawa so tetusobola kubuuza paapa oba bakadino chief kadino we Roma lwaki temuteeka ku TV ne tulaba buli kimu bwe kikola ng'ate mulonda agenda okunkulembera naye wabeerawo ennono ezifuga totasobola kati waliwo ennono awo ab'NRM gye baateekawo mbwe ekifo kya sipiika ne deputy twakyefunza kati liwoovaayo baga leero gwe waki otumalira obudde naye for the sake nti tugiregiremu naye tukuga genda onoofunayo bw'okolaki bw'ofunye Ssemujju yavaayo mu kalu nabuze yiba naye ati n'abanga abeefudisimu yasatu naye nafunye 10 ne tuleeta ku nsereko ono Kiwanda akimanyi olaleboma badinsereko ne tumuleeta ku bwa deputy ne tumunoonyezako ne tugamba ono awedde ayiseemu bwe tutuuka ku ssaawa esembayo NRM nemukuba ekikono ebbali ne baleetawo Olanya ono gwe yali atembeeta ennyo netugaa nti ate nsereko gwe tubadde tuleekya nti awo omukulu ali eri kifu kadino wenaemu agambye yono mulina kulinda bulinzi mukka obwozi naffe tuparticipatinga naye wali eri nga naffe tukimanyi numerical disadvantage n'abaana abamu batya te mukulu Museveni kubaka n'okulonda okubaddengawo abadde ayaga oyinza n'omuyita omubaka ngajja n'abeerawo wali babujatono kiki ekimulwa kubanga doctrine of separation of power egamba executive ekola emirimu gyayo legislature ekola emirimu gyayo independently ne judicial naye bwe wabaawo okulonda nga nammere baagala kugimuleetera wali ng'alinda alabe kiki kyemukola wali Dr. Florence kati naffe tugenda okwekanga naffe tugende ddomo kubanga n'okulonda okubeera wali ssebo kukyuka buzi time kubanga buli eri waliwe baateekako kamera ne baziteekako ekigoye waliwo okulaba kikigenda mu maaso ne bakyusa wali eri nti okusinziira ku mateeka luluzi tuzaspendinze kakati ng'omukulu ali wali ye alindirira era kyetugamba Bakiwanda n'abantu baffe abali eyo naddala ab'opposition ng'omaliriza bano bamanyi kye bayita obuyinza ne bagayira omukulu head of state n'asiba ku palamenti nga balonda ti ayagala buyinza bwe obuyinza power era mugenda okufuluma wali eri tafuluma nga results tezinaba kuvaawo era mu kulonda kuli okw'Honorable Kiwanda kyata kugamba nti ffe munankeeri Kadaaga ngajja bamugoba naye tukugambe teweesimbawo Kadaaga n'agamba nja kujja ffe twali tumulaba si ffe ffeka twali kubaga yali abadde tumugamba agende kati mu kujja n'amaanyi baali bamusibidde n'ebweru mu kwesimbawo naye n'akozesa kabenzi ke batamanyi agenda otuuka wali n'afuluma nga tewali bamutwala misinde muleke akole ki agende naye nga by powers nti bonna baali batunuulidde mwami Museveni kiki kyagamba. Dr. Florence mu palamenti obaddeyo kati oluvannyuma lw'okutegeera nti ekifo ky'obwa sipiika kirondebwa bwe kiti kiki ekyakuwaliriza okugamba nti wadde biri bwe biti basiwulira waawo muntu Ssekinomu waateekerawo maanyi ge ganjawulo nga si maanyi kuva mu kibiina gwe kikyosinzirako okugamba nti wadde biri bwe bityo naye era kanzije? Ngenda kunoonya akalulu kubanga newankubadde nga waliwo ebbaluwa eyafulumye ebbaluwa ginagaanye nti bawande eddusu kuba ababaka ababiri abo bafuke ba speakers
ngenda gezaako kubanga nze kyemmanyi ababaka 529 abagenda okulonda ba speakers nga opposition naye nga mwebali ngenda kwogera nabo kubanga kalulu kakunoonya mbagambe bannange nze ekizibu kyange tekiri ku nsonga ya nga tetulaba kugenda yeeyo lwaki nkubuuza ekibuuzo kino nti bano bwe babadde boogera bano ababiri ate nga nawe mu palamenti obadde balaze nti omubaka talina waatandikira talina waakoma mu byokulonda sipiika mukulonda ababaka balina obuyinza njagala kuleetawo ensuula empya nti kulaga ba MPs nti obuyinza mubuyina newakuba tugenda mu kokasi eyo netufunayo omuntu muyinza ogaana newagamba seeki omuntu gwe mwatuwadde tetumwagala kusinziira ku nsonga zaffe mwamutusibyeko first temwakozeseza demokrasiya ababaka naddala ffe abakadde tukimanyi nti demokrasiya teyakoze n'olwekyo nze njala kuleeta kisuula empya mbagamba ba MPs naddala abapya nti omuntu olina ddembe nga MP kubanga MP yalondebwa yekka yajja mu palamenti yekka buli omu alina eddembe lye kulonda sipiika gwakola ki gwayagala wayina alemayizo n'okulonda mawo katugambe give an example n'agamba nze candidate gwe bampadde nanwankwadde wa NRM nsimuwagala talina ki talina busobozi abo baayina byakoze ebitasanyusiza n'olwekyo kale ba MPs 529 amaaso gonna tugatadde ku bo kubanga okulonda kwegamba secret ballot kwa kyama kwa kyama sikasita ofuna nominator ne sekenda mwena mubeera wali kololo buli omundi bamwogerako kubanga tetujja kweyogerako nga abacandidates mweyogereeyo mu bibiina byammwe kakati bwe tuba nga tukola flag bearer tuyinza buli omu ayinza okweyogerako nga tuli byaffe bya NRM naye bwe tutuuka ekololo candidate takola ki tayogera sekenda nominator ne sekenda be boogera ne bakwogerako kakati bwe bamala abacandidates bonna ne baclosinga nominations agamba kati time has come bawo balinze bwe mbalinze awo kale mbalinze kubanga mbanja kubanga banjogeddeko ngebyange byanjawulo katusooke tujjewo obubaka buno tukyagenda maaso ne puroguramu yaffe ebigambo tebitatu tutunulidde obulipo obwolekedde abaka ba paalamenti mu kulonda sipiika nnyo mukummulako okwo tukyagenda maaso ne puroguramu yaffe ebigambo tebitta debate esigadde egenda maaso waliwo omubaka omunamawulire bwe bakutte yabadde ayogera ebigambo ebitta ne bamusiba nti wabisa omuntu ne bamusiba nemale mabirizi naye yawandiika ekisinza okunsanyusa ku gundi ye ne bamugamba opaletinga otya omutimbagano nga tolina layisensi ekukkiriza kugwogererako ne bamuzaayo mukomera sebigambo bitta era ensonga lwaki munnamawulire Anodi baali mukomera naye tannafa anti ebigambo bitta oyinza okugirawo n'obika omuntu n'agenda njagala kujjawo Honorable Kiwanda oyinza okuba nga olinako ka information okusooka mu bino bebadde boogedde nga sinaba kululeeta kibuuzo kyange sebo no mbadde just nja kujjukiza Florence nti etteeka lyesimbirawo nga lyemasindi terikyuka ku tteeka lyesimbirawo era ku paalamenti nga lyemasindi ku bwa MP nga flag bearer yesimbawo nga flag bearer waffe masindi era bamala okwesimbawo yesimbawo n'owekitiibwa Kabakumba Masiko nejjali ya Bintu I served with both of them era n'abawangula Florence najja nga flag bearer n'awangula omuntu yenna yali asobola okwesimbawo ku Florence mu kiseera ekyo okusinza ku tteeka lyaffe nga Florence amaze okwangula akamyufu era aba disqualified mu kibiina kya NRM
bonna abajja mu kibiina abajjanga ba independent okusinza kuteeka laffe they cease to be members of NRM. That's the law. Okay. Ninga tojjayo empapula Dr. Gaye Kanzo muga mu tojjayo empapula ng'oli independent oba omaze okulangira okuba nti ovudde mu kibiina. Kati naye bajja kati kitezo bakyali members kati ne babajja mu parliament ate mwabagambye basayininga kyokola abajja mu parliament olw'ensonga tebakyali bamemba wa NRM baali balina okusayininga baluwa ey'enjawulo nti bakomyewo so olunaku olumu lw'ojjayo empapula nga kasita seeka emala okusalawo ne kokasi n'esalawo no insistinga n'ojja ku fulo nti nze nga Florence nzize nga muntu kwolwo ojja kuba olangiridde ng'ovudde mu kibiina kya NRM. Era etteeka bwebanga omuntu akugendeddeko kyangu nnyo n'okukudisqualifyinga nga member wa parliament because you've crossed the floor. Kusikutiisatiisa. Eyo teeka terikola mu electoral commission. Ebyo bya kibiina. Yes. Naye terikola mu electoral commission. Nze ndi chairman wa National Consultative Forum. Ebiina era we have a law eritugatta era Political Parties and Organizations Act. Dio omuntu lwasaze floor. Olwaleero n'okulayira obulayizi nebino byetugendako okulayira obulayizi kwa Norbert Mao n'alayira obwa minisita mu kibiina kya National Resistance Movement nga wajjira ku tikiti kati nga bwazze ku tikiti tojjidde ku tikiti ya Democratic Party you can be disqualified as a member of parliament kubanga oba osaze floor and the law does not allow to cross the floor parliament noga nti kati nabadde wa opposition kati mfuse wa NRM chovola abateekawo etteeka nti crossing a floor is only in the last year of parliament. Omuntu wafuuka minister abeera yegasse ku NRM. Kasitoma okufuuka minister teri minister atula kusaidia opposition. Tosobola kusanga minister tosobola kusanga Betty Amongi newankubadde nga wa UPC ng'amulonze nga minister ng'akyatula ku kkono wa speaker olwedde amaze okusala floor najja kujja wa speaker. That means you've crossed the floor. So olwaleero omuntu yenna kasita bamala kuseeke kasita emala okusalawo ne kokasi nemala okusalawo no insisting n'ogamba njagala kuba nominated as a member as an independent member of parliament as speaker noga nti nze njagala kujja nga independent. There is no way because first of all kasita obeera nga wajjira ku ticketing ya NRM tosobola kujja kufula noga kati nesimbeyo nga independent. Tosimbawo nga independent owesimbawo nga individual kubanga every member of parliament are free to stand as a speaker. Florence, you can argue about this. You can argue against this because nali museke but wekitiibwa Rebecca alitwala Kadaga twatukane mu kiseera okumuyisaako ekiteeso okumujja ku seke n'okumujja mu parliament. Muzeeyi yatugaga nti no please kulw'obulungi bw'ekibiina katukireke. But the law is kasito crossing because nga bola friends bali amaze okuwangula akalulu akamyufu omuntu yenna yamwesimbako olaba nti n'abantu bonna abeesimbawo kuba independent nga badde bakimani ba NRM owekibwa Musa Echeru yali chairman wa NRM owa Amuria district najjanga independent ne kuba chairman bwa NRM ku dakiiko ne bamujjako. Bahati yajjanga independent ewaabwe Ndorwa ne kuba chairman bwa NRM ne bamujjako yasooka mu kibiina. There is a difference between ebikibiina and laws of electoral commission. Rules of procedure tusobere etteeka their rules of procedure erironda speaker nga mulimu akawaayiraako. The law ene yaffe ene yeeno kwambadde gamba kiri kyekibiina nti nga Bahati amaze okuva mu kibiina tetugenda kuddamu kulaba bulipo bwaliwo mu balebo MPs ekibiina kibagoba ate bagamba tetugenda ate speaker yalina okulinga si bye tugenda mu kati because teriyo kibiina kitali kiwandiise mu mateeka era etteeka ly'ekibiina kati nga bola constitution NRM mumala giregistaringa mu electoral commission nebeera stamp ne baga nti mwatambulira ku mateeka gano amateeka ago yes Teka erya Uganda liri above the political parties. But now okusinza ku mateeka agafuga ekibiina gaba ki addenda mu mateeka gaakyo gatambulira wamu n'agafuga ekibiina agafuga parliament kakati
amagezi g'omwa buteesimbawo ayina kikolera mu caucus Florence ayina kikubira mu caucus kati seeke kati Florence amagezi gemu agali gamu bw'aba avuganyiza nagamba olulu ya seeka asobodde ogiyitako kati ayina kunoonya kalulu mu caucus n'avaayo nga yayina fulaga bwe kibanga tekiwedde ku fulaga caucus neetuula ku bbaluwa yafuluma gwe mu kulabako okw'ebintu caucus ekyasobola okutuula ng'oludde seeka yasalawo kati Florence yagambye ekyo kyo kyagenda okuwakanya kasita amala okiwakanya n'akiyitako then that means nti bagenda kuggulawo bomala okuggulawo kati akalulu kajja kuba mu caucus kati abantu abanavaayo mu caucus nga bakutte fulaga teri muntu akkirizibwa kubeesimbako buli wa NRM. Dokita osuubira okusazaamuko ekirowoozo kino ekyokwesimbawo ekyo ebyawo kiwanda kyayogera to confusing issues of parties and electoral commission. Kati rules of procedure ziri very clear ezokulonda speaker. Ebyo byamwe ebyagunde ebya party tebiriimu ebya party tebabireeta mu constitution tebabireeta mu rules of procedure. Kati mbali njagala atuwa akawairo ndo wange bwe munaabanga mweronze eyo mbwekokasiza mmwe nga muyisiza flaga beara ne mulwanira yeeyo omuntu wamwe tetujaga kumukkiriza kwesimbawo tebiriiyo era legally kiri wrong. That is a wrong interpretation of the law. Dr. oyagala kukulembera parliament efaanana etya tusigiremu ku kifaananyi oyagala kukulembera parliament efaanana etya? Parliament eno njagala parliament eyina obwerufu. Parliament eya 11 bannanga abandaba mubaddemu ebitategerekeka bingi. Ekisookera ddala twagala budget eya parliament emanyibwe ba members of parliament ereme kuba classified. Twagala sente za committees zibe ring fenced. Bwebanga katugambe nze ndi deputy chair by the way of science, technology and innovation. Wenjogera simanyi na sente zenina. Kati tugenze mu quarters obanga mmeka simanyi zibatuwa nga committee nasaba juzi nga twakava mu kalulu nenga njagala committee yange gende erabe industrial hubs tulabe technology na biki ebya innovation byakoze basomesa abaana abato aba youth nibangamba teri sente ninembuuza tetubaddeewo twagenda disimanyi mu June simanyi mu mwezi ki nga tulimbya primaries tugenda mu general elections kati sente zalaziwa. Kati nze njagala parliament egenda kuba transparent. Bu committees tulina 50 pose batekawo ka lands and committee nabadde nkerabidde tulina asatu kati buli committee emanye sente zaayo. Katugambe inland travel tubawadde million 3 kati mulabe biki mugenda okukola ate mukomyeyo report za oversight bisatu tubibawadde bya travel abroad. Kati gosala ba committee members bo batambuddewa bayizo onaga kusala ogenda ne bagenda bifo byanjawulo kubanga bajja kubanga batunula ku bintu byanjawulo. Naye wotogerera sebo sente za parliament zifuuse kwegamba tetukyamanyire ziraga. Kati bamemba bangenze bwe naafuuka bane speaker mujja kweyagala ba committee members kubanga manyi kyempiseemu nga deputy chair nga siraba sente gye ziraga. Ba MPs njagala nabona batambule sika ka group akatono baba kalinya enyonyi ne baddayo abana ne baddayo abantu bamache batambula bambi era nga baba bagala ntinimba balete passports abamu bamanyi balete passports zaabwe tubalage nga bwe batambula n'ebitabu gye biri gye bawandiika nga balese gundi boarding passes nja abange bajja bonna bajja kutambula. Nze ngenda kuba speaker atainako envumbo nja kuba representing internationally wetwogerera bannange kubeera ne speaker akomeawo mu East Africa asemanyi ne Vatican mpozi Vatican tebetaaga visa ebyo part of Africa nkoina speaker ainako envumbo atasobola kutukikira mu nsi yonna
kati gundi Florence ye mukazi ali international amanyi ensi yonna atalinako bizibu byonna kati parliament sente kulaba committee zikola n'ekirala kulaba nti ekifaananyi kya parliament kirabika bulungi mu ggwanga tumujja kwekalakasa wali nga bwe mwekalakasa luli ne baggalayo enguudo zonna Florence ajja kubanga buli kimu kitambula bulungi ate nja kukolagana bulungi ne executive kubanga kuba speaker tekitegeeza nti ojja kukolagana kubanga tulina amasiga asatu executive judiciary ne legislature so tujja kubanga tulaba nti ebintu twagala ggwanga ki kubanga executive ireetenga ekintu kinakosa abantu bayimbizi bajja kireeta tukiteeseeko tukizeemu executive tugamba na kintu kindi kyemuleese tekijja kukola mukizeemu mukifumbe bupya mukireete kuki mu parliament n'olwekyo twagala parliament erinnya eddungi komiti kutambula oyagala kulembera essiga lisobola okuwakanya essiga linnaalyo kutambulira wamu kuwabula kubanga amasiga asatu bwebanga erimu likoze bwediti entamu ejja kugwa so twagala tutambulire wamu bw'obanga osobeeza nga nkuwabula nti etteeka lyo liwakoze linaakola terijja kukola kubanga ojja kwesanga yangenda kuteekawo n'akakomiti akalondoola amateeka gano ge tuyisa ddala akakola mu bantu oba tuyisa buyisa kubanga bamagistrates bajjajjazi bagakozesa twagala akakiiko ako njagala kateekako nja kubanga nkozesa ne business committee kubanga wetwogerera business committee yafa aba leaders abaliwo bo basala okukola bekolera byabwe one woman's show oba one man's show sibitegeera kubanga business committee yerimu ba chairpersons ne deputies ate bebawabula in fact bebatambuza ne parliament kati bwotayita business committee oli kuki kubanga chairpersons bano be cabinet yo gwenga speaker actually mwe muino okubega with the prime minister tugamba kati session eno tugenda kukola kino na kino ba chairperson babanga babitegeddeko ne ogenda kulabawo nga baleta ki order paper tukiteka nuko abati bintu byavuddewa oli chairperson oli part of management kubanga nze no mukisa mukama yanyamba ndiko appointments committee ate ndi member of appointments committee ndi member of the committee of standing committee kati ebintu ebyo banga tukwatagana na chairpersons and deputies oli ku bibyo nsigenda kukola ebyo era tujja kutambulira wamu ne committees. Honorable Lutamaguzi tukyatunuulidde ensonga eno ey'okulaba speaker parliament banno abali ku ludda oluvuganya government biki ebiboolekedde? Obuzibu obuliwo tebwolekedde baluuyi luvuganya gavumenti kubanga bwe mufuuka ababaka ba parliament abantu bakubuuza gwe nga opposition eri bakugamba member of parliament of the Republic of Uganda. Bino ebya opposition ki bisigala mu bigambo era oli tosobola mugamba nti nekkubo teryakoleddwa kubanza ne member of opposition. You were a member of parliament of the Republic of Uganda. Kati wano institution zonna nga ziri captured tewali kyosuubirawo ewali era nabano tubalonda ceremonial ngabo mukyale bagamba Kiwanda genda olyeko muyala tozireko olaba Kiwanda tikyanaleeta muyala ne bonna bajja kugamba tugenda kukola amakubo tugenda kukola East African Waters tuyamba naye nga nawe okimanyi nti gwolonze omulonze genda okoleki olyeko. There are no serious businesses in a country when institutions are captured by a smaller group of people. Era abo tebakulimba nti waliwo speaker parliament yekolera emirimu gye nga yeetengeredde tebakikulimba bonna balina kugenda wa mukulu eri mu State House ebibalemererako ne boolaba bano kati ono omukyalo ono omulaba tumutya mu parliament PhD oba alina diguli 10 simanyi naye balina mutwala kyankwanzi nasisinkanayo bajavira nasisinkanayo naye omukulu najja nayogera wali ebibye. So if you live in a country where a smaller group of people cannot respect the majority's decisions nga bo bamanyi fe
Ona Dr. Florence namugaye nti waliwo ka parliament k'ekiro n'alowooza you are the majority but in decision making you don't matter. Eri waliwo ka parliament akatuula ne kagamba oyo tumuwe nti omuwe. Kati ate bwe bajja tandika okutuntuza gwe ng'oyingira mu NRM bajja n'okufuumuulira ku State House nga mugenzeeyo okuglorifyinga mukama wammwe. Kati ebiro bino bye tulimu ssebo. It's not about the opposition. Yes, as a country we are stuck. Afuga eggwanga lino bwokeera ku makya n'obubuuza let's be realistic Mwabi Museveni. Step ya Uganda eddako eriki? N'omugamba leeta abaasoma kuba n'abaasoma bonna abamwetoolodde batyo muwabula. Kati gwe ng'ogamba mu sipiika asobola okuwakanya Mwabi Museveni ku decision ezaleeta era byonna ebireeta ennaku ezo yagamba nze njagala okukolagana n'omuntu ayisaamu ebyaffe eby'NRM. Kasita eggwanga yalijja ku mutendera gw'Abannayuganda n'aliteekamu bu micro units ffe ng'ab'NRM ffe ng'abalwana sibayi ffe ng'abakolaki palamenti n'egenda era ono sipiika abeerawo onaamunenya naye gwe nga tonna reflectinga financial challenges eza house y'omwotuula. What about the country? Ne muyise Uganda ne bagibanja 127 trillion naye nga temumanyi gye ziraga. Ne muyisanga ssente nga buli kaseera bakomawo supplementary naye nga weebuuza where these supplementaries going kubanga there is no financial discipline. Oli n'atuula eri n'awandiika kakiiti ezo muzijjeeyo ssente ezaali badde zikola ku institutions eziyamu kanjagala ku ekyokulabirako ng'omubaka omulimi. Gwokimanyi nti nono dokita ono alina ebitabo bye tumuwa ekitiibwa eri ne banne. Okimanyi nti bwe tuba twogera tugamba baka boni ekonome yaffe is agriculture. Naye gw'omanyi nti agriculture y'ekimu ku biri underfunded. Kati baka boni ekonome security kati bya PDM bive ebyo byakona. Ono musajja akimanyi nti lumonde bwakona omuliro ogusooka ne booleeta tewakyali PDM mu PDM eri ku agriculture ku nnyanja obagobyeyo abantu na wano oleesa abantu obagobye buchosikisi bwabwe bonna bonna eyebbali embika eyo yonna bw'atooba wa PDM. What is PDM? PDM ezengombo namuliza dokita ezengombo nze ni musajja eyasoma ebyenfuna information yakuwa nkulu etya anti mugambye nze ni musajja eyasoma ebyenfuna ensi tebeerawo ku handouts kwanga twagamba omukulu ono what is PDM after all? PDM is all agriculture, animal industry. It is animal, agriculture, fisheries. Byonna biri byaki. Bya agriculture. And 1 trillion. Kati uliriza nze kye nkugamba. Essente z'okwata n'ogabira abantu handouts. Kubanga enkola gye bateekawo ffe tugimanyi ya kicommunist. Give people handouts and make them clap for you. Ng'ate obaavuwaza indirectly. Gowadde PDM akayumba ke yateeka eri okulinana mukatanga enkera n'okakoonawo akali embiko n'okakoonawo obuyumba bwonna mbutotereza kakati kiri kwagamba ati uliriza ekyo kiri ku trade order kubanga mu administration buli wota amasiga gano gwayogerako amanene galiko amasiga amatono sub agaga feeding gwe buli we ujja n'ogatta n'otandika okuteekawo obukundi nga buli basically about relatives abooluganda abako n'ab'emikwano bakubuuza godfather w'omuko maama taata wa Luganda. These people balina obukundi bwe basavinga kati bwojjawo eggwanga nota institutions framework gwenga gwotegeera buli kimu gwomanya ebyobulimi gwomanya eby'emmundu gwomanya eby'enguudo gwomanya ebyokumazzi gwotegeera ebyomubbanga gwotegeera ebya parliament ensi oba omaze okugitta era kakati ffe wali mu parliament nga bwotulaba gumiikiriza oliwo ekyankwanzi kati ffe wali mu parliament ono former number ngomaliriza Kiwanda akimanyi nti bino byonna ebiri mu parliament ebikolebwa byonna biri ku ntoli ya musajja ogwo
oba aliyo ntoli etya neera kyokolaba maliriza njala kugenda wa Kiwanda nti n'ebitongole bino byonna ebiralalala bino ebyayambangako byonna agenza abijjawo ye suffocation gyolaba gye tulimu tewali miracle parliament gyesobola kukola kukyusa era ensonga ffe tetutera nnyo okubakabirubiriza bano ba Dr. Honorable Kiwanda kuba tukimanyi nti n'obuyinza banyakula bunyakula eyanyakula obuyinza olirako kyomubanja syndrome gyalimu naye omulaba muwooteevu nnyo talimanyi kiddako. Honorable Kiwanda guno si gwe mulundi ogusoose abantu naddala abaali ku ludda olwa opposition oba oludda oluwabula nga bwe tutera okuboogerako nga boogera nti waliwo state capture waliwo institution capture nti ebitongole byawambibwa. Honorable Lutamaguzi kyali mu kwogerako okkaanya n'abantu abo. Dr. Florence abadde akyogerako kwegamba abula bwatandika ovuga bwati avugira ku kkono according to who kakati ogamba tuli Dr. Florence abuuziza tuluwa ng'agenze alieno kubanga kati tosobola kuleeta PDM noja PDM nogireeta ku rules of procedure kati what kakati Mwami Lutamaguzi bwenakuwa n'akaaba nti akafo kange akafo akabadde kalina buyinza okagazaaki akafo akatalina buyinza okagazaaki nze njagala mubuli ekifaananyi kye baagala okusiga eri eggwanga si kituufu. Opposition bayinza okuba nga batono naye bawulirwa kyova olwaba olwali wakyali omuntu agamba nti naye tusubiddwa nnyo mwami gundi oyo even when nga badde opposition so ekifaananyi ekyagala okusigibwa si kituufu kubanga ne abantu bonna member of parliament obaga nti Florence ye member of parliament we Masindi really Florence era ayimirira n'agamba this is wrong kino kituufu kino era waliwo n'abantu abamu bagenda ne balowoozesa abantu nti bwe tugenda ekyankwanzi bwe tugenda mu caucus it's about yes era singa tunnyonnyola mirundi emeka gye tuvayo nga tuganya ensonga tugamba eyo president ogireese ne tuvaawo ne president nga nti okay era olunaku olumuwulira nagamba kati mwamfuula lobbyist gundi mugamba takola kino nzo ekitebeza yes lwakuba nti ebyomunju tebikola ki tebitotolwa kati twakuvayo ne tugamba nti kukino twamugamba nti kukino nda because ekyo kibala kya mu kisenge. Even when Mwami Lutamaguzi ono akimanyi bulungi nti waliwo ne batuuka ku level actually ate opposition bali bubi nnyo. Lutamaguzi ono akugambye okumulaba obulabi ng'akubye akama speaker ng'ayogera ne speaker wa parliament opposition bamukube namugamba oyogera ne speaker kati bifo NRM tetubirina nze nkya ne bonsanga Lutamaguzi antutteko. The most free party is called National Resistance Movement. Because n'olwaleero mbadde ngenda ku kati Lutamaguzi ono omulaba singa Lutamaguzi ono nakuolumutu ka information n'ayambala ettaayi eya yero alina ogenda okinnyonnyolera Kiwanda olwasobola okujja mu ttaayi yange ya red nesiba kunakinyola because our party Honorable Kiwanda nabadde tugenda ne information tugikkiriza nze njikuwa mbadde nkugamba nti nabadde tugenda okunoonyereza ku nnyonyi ezigenda oggulwa ne ku kisaawe ky'ennyonyi okunoonyereza ettaka ly'ekisaawe n'ebirala nga tugezosikana b'ebyennyonyi infrastructure kati ne tusanga nga we tulina okugenda ekkubo baaligadde omu ku bakungu n'agamba nti emmotoka Honorable Lutamaguzi yebeekuggulira ey'amagye yetuggulira tusobole otuukira mu budde bagundi bonna kuba twadde tulina okola presentation ne mwegayirira ne mugamba bajja kunsanga olaba abantu bulina kubaga bali mbuwambe naye ng'obuwambe babweteeseemu because emmotoka y'amagye agasasulwa gavumenti ng'ogenda kukola mulimu gwa gavumenti ne bagamba ke Lutamaguzi ke kugula ekkubo osobola okutuuka nga bukyali ssennyonyi bw'anaawulira nzangulye but tuba twogera state capture is in the opposition no because for us in NRM it's a free country of course tubako ekigambo kino kino kiri bwe ki oluusi ekyakiboogerako it's about being in charge
teriyo ne bona balotamaguzi nga uze mu buyinza nolowooza nti it will be buli omu kyayagala kyakola kakati gwe bwe oyagala kino kola bwe oyagala kwekalakasa bwe oyagala kuteeka watermelon ku kola situzaako kyoyita state capture kyeki yensonga esobola okuleeta hano ku tv no discussing past saaka 8 nze nawa ne Dr. Florence Emoro enkuba netusangayo nga tuziika tata wajja kubolanya Florence naso netusimbula kusawa nga 2 netutuuka kusawa nga 8 buli munasangawo nampiikingawo netugenda oli wakabodaboda nakalinya buli munatuka awakawe bulungi ekyo kyoyita state capture kyoyita state capture kyeki state capture kugamba nti olunaku olumu lutamaguzi Florence yangu dakanoga nti kunaku komezi nga 15 ojja kulayira that's order so nze ndowooza nti golowooza nti wonookola ekikolobero olwokuba oluwa opposition agati nze temunkwatako after all nze ndi wa opposition temunkwatako after all nze ndi wa NRM nze Kiwanda nambanya ne bwe njagala okuvuga emmotoka ngiise eno otya nze olunaku olumu kwe nakakasiza nti rule of law is very important ate ffene tugasa omusajja omu yali alowooza n'agamba nti olwokuba ali w'amaanyi nnyo ne bakwata mukyala we nga tasibye safety belt ne bamukwala n'ayimiraga nti temukutanga mukwata ku mukyala wange olunaku olumu yali agivuga nga ali ku Southern bypass natomera ekintu mukyawe n'ava mu motoka n'akuba omuto wansi lwaki nti watrafikiri yamukwatako olunaku olumu mukyala we nga mugamba alina okusiba safety belt ey'omumotoka yakimugamba nti tokwatanga ku mukyala wange oyo mukyala olina okumanya mukyala w'amaanyi nnyo and that was then n'agamba singa naleka wa traffic n'akola kiri ne kati ensi bassebo ne bannyabo tewaliwo eggwanga lyebujja kutambuza nga tetulina mateeka mwami Katamba gitambulirako bino abantu eboogererako ne bw'onoobeera nga oli ggwe state capture bwe bagamba mulwokuba NRM bwana jamaa lutamaguzi yakyogedde wano nga tutandika nakugamba newankubadde speaker wa NRM yaba atudde mu ntebe naye ffenna atuwa omukisa ne twogera he gave information yagituwadde wano kati state capture gyogamba nti olwokuba twakusanze nti Florence wa NRM oba Ntamongo wa NRM yatudde mu ntebe era state capture state capture ekigambo kiri kimu nti oba otudde mu ntebe Kiwanda oba gw'otuddemu kola omulimu gwo gw'olina okukola nga bw'olina okugukola bw'oba gw'okutte emundu nga gw'okutte emundu oli mupoliisi kola omulimu gwo ng'omupoliisi totunuulira kkala zange nze lutamaguzi olw'okuba lutamaguzi wa red Kiwanda wa yero then tutunuulire mu ngeri enjawulo no twagala buli muntu akola omulimu professionally and that's not state capture kale toyanza nnyo toyanze obadde oyagala kwongerayo kalala yabanumpu bali banga bazze nabo mulibeera ne badde mugamba naye kafunze fe tetugaana mirimu kutambula naye entambula yakyo okubalowoozesa nti eggwanga lirina kuddukanyizibwa ku baaluganda bakona ba mikwano institution zizonna ne muzimala mu supu gwe wakyaliwo institution gy'otunula kuba mugamba amasiga gali 3 agafuga eggwanga waliwo institution gy'otunulamu n'ogamba nti kati eno waddewaddeko buli gy'okwatako ebootaboota nange negyendimu ebootaboota abantu ne musala w'amateeka akakundi ne kagamba affe tuganye ate era tetubanenya because you are not in power legally namwe mumanye engeri gye mulimu era nze mu parliament wali erinze sikyanenya mwami Museveni muto wange Katamba kubanga neggwanga terikulondangako tukuyita kwewaŋŋamya buli weewaŋŋamya mu buyinza poto ye electoral commission ogenda muyala bakulaba eri bajja kufuumula baleme kuwa bukulembeze electoral commission yagaana noteekawo results za presidential ku poto yaayo mwe muvaawa ensambuza AI Honorable Tamaguzi njagala tukomewo sagala wabye program sebo nali kutarise nga buli district gye basoma n'obulubwe nga bubuddeyo babutulaga kutarase nga panic eriwo Honorable Tamaguzi nedala da osuubira NRM kubaka nga tulina structures muli wansi wa LC wano mwinayo balonzi Dr. Florence genda maaso nti akaluwa balonda papa
abantu bonna balindiridde bati nga bali ku tension ako ke kaba akalulu omukka ne guvaayo neero ankubadde nagamba bana bonna basanyuka abalala badde ne kadino abo atayisande mundu waffe singa ayise bwekyo bwe kibeerako ke bayitanga wali olabye ey'amagye Vatican ge bayiwa mu nguudo wonna nga balonda paapa obange bonyine batugambye ati balondera mu lujjudde anti gwembeera ogimanyi okwewaŋŋamya kumanye n'okulondebwa kino ekiriwo omukulu yeewaŋŋamya njagala kugenda wa Dr. Florence tusemberedde eddakiika ezimaliriza programu eno njagala mu submission eno egenda okusembayo otuwe ebigambo byo ebisembayo ku programu eno wabeera waliwo ekyetaaga okulongosaamu nakyo kirongoosa kubyogeddwa program getuliko kubyogeddwa waneeno topic yabadiki tutambula tutya kubwa speaker era sijja kuba out of context nga sogedde kubwa speaker nkubiriza ababaka bannange nti bannange olunaku lunaatuuka okulonda tulonde bulungi bino ebyakokasi mubiveeko mwe mwajja mu palamenti babalonda ate sipiika mwe mumulonda abakokasi baba bayinza okuba nga bakoze ensobi ne baleeta omuntu atali mulungi n'olwekyo muyinza okuganira tomusobola kuyombera eri naye muyombera mukololo wali nga mulonda akalulu kajja kuba secret kyemanyi mujja kusala ngamba newankubadde mwatuwadde ono afe twagala ono n'olwekyo mbeesiga nti bwe munaawuliriza ebigambo byange ne mumanya kiki ekyendi ng'omuntu omulungi agenda okubakiikirira oba kubaluŋŋamya mu palamenti mujja kumpa obululu kubanga amaaso gonna bannange bagasimbye ku mmwe 529 teri muntu mulala tujja kubakera ebwereere bakobawo naye tebalina kalulu naaka mwe 5 mwe maaso ga Uganda mwe mugenda Dr. bwe nkuyingira muko lwaki wayagadde kyabwa speaker si bwa deputy anti nalulira nzo banange nazinsana bwa speaker si bwa wansi awo yobufobo gwenjagalira ddala ate nanga bwe nakugambye si bwe gusoose ate luli nesimbako bwa speaker ate nga neko bantu bajagamba Florence kalabika naawe tolina mulamwa nesimbako bwa speaker nga Jacob afudde era nkomyewo nti kati kisanja kiri bakisavinze kinalinganye kati katudde bupya nange nesimba ekifo kyekimu sisobola kuva gundi mu S1 ate nenzira mu P1 nedda nja kusigalira wano olwekyo ababaka abandaba 5 Uganda ebatunulidde mugenda kulonda mutya speaker kikwe tugenda kuba naye mu parliament ye 12 amaso tugabataddeko obuyinza bwammwe kubanga ballot paper newankubadde his excellence ajja kubeera wali ng'atudde ne chief justice ali wali ballot paper bajja gikuwa kati gwe ne Katonda wo londa speaker gwolaba asaanidde kutuula mu ntebe eyo ey'obwa speaker mwebalonye okundaba mukama bankuumire kale honorable Lutamaguzi naawe nze njagala kubeebaza abantu baffe mwenna naddala ab'enakaseke ne bannayuganda bonna tugenda mu nnaku za Easter ono muto wange Katamba yo tazimanyi ne tekikugana kuyitako kampu Lutamaguzi ekasa ng'ombe n'olyayo ku kakoko akatimba onookawula kubanga akatimba akakalirira ennyama kayinza okukwatagana n'akakalirira enkoko ebyo tobifaako kati tonoobisabira bijja kutereera naye ffe kye tubasaba kiri kimu nti eggwanga lyaffe ffenna naddala mmwe bannaffe abawamba abantu abalowooza nti muli ba kitalo eggwanga lyaffe ffenna oba oli weenaalemu nze kiwanda ono olumu atera okuntwala Kagambye olumu n'osanga minisita nagajja tugende they remain Uganda olwekyo twagala kusaba naddala bannaffe abalina obuyinza stop panicking this is our country tetulinaawo nsi ndala mugenda kuleka mugisiikudde kuba abamu muguza amayumba e Dubai nenosanga obuyumba bw'abantu bonna mu bukonye ettaka mulitutte mu kibuga temubeetaaga mulyawo temubyetaaga emirimu mugibagobyeko buli omu n'omutuntuza buli kamu mulina kulowooza nti kammwe
tulina okuteekawo eggwanga nga lyaffe ffenna bannayuganda kubanga ffenna tulina equal shares. Era nzikiriza nebaze pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku mulamwa ono asobola okuseka naye tannamanya nti Kalenga akutte naye eyinza obutamulaba kuba ono anoonya kifo kye ojja kuddukira Tanzania mu Arusha naye Kalenga akutte. Kyetubasaba kiri kimu, mubeere ku mulamwa, temufa ku mboozibozi. Ebiboozibozi bigenda kujja tubiyita diversional stories. Be focused bwe tugenda okufuna obuyinza bwe twetaaga. Ayi Katonda kuuma pulezidenti waffe Kyagulanyi, okuume Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owangaale. Kale njagala kujja ewo Honorable Kiwamba n'ebigambo byo ebisembayo ebiwumbawumba byonna byonna kusosola. Ayi Katonda kuuma n'ekiwanda gyali muyala. Kakati ekifo kya deputy speaker by the way abantu badde nnyo okuba speaker friends takitwala nga kyawa kifo kinene. Deputy speaker is above the prime minister in the protocol of the country. Deputy speaker is above the prime minister, is above the deputy chief justice. Deputy speaker is above all the ministers. So to madinja goyagala chiri by choice. So ne siwa kwanti kano katini kakati okusoka njagala okwebaza nti eggwanga lyaffe kino kye twasaba tugende mu kalulu akemene bantu bave mu kalulu ako nga basobola era okumanya nti waliwo Uganda ey'enkya. Abantu basobola kati bali mu bifo nga Florence Wagamba asaba bwa speaker, waliwo basaba bwa deputy speaker, ne utamaguza ajja kubaako waali manye ne Uganda mwakanyakula ne babeera kampu lutamaguzi nga gyalaze tukakasa nti kampu lutamaguzi ajja kutuukayo n'emirembe alime mwanyize azitunde ku bbeeyi gy'ayagala atandike n'ozitwala ebweru ng'azipakinze bati lutamaguzi kofi. Ekyo kisoboka mu ggwanga. So ekyo eggwanga lyonna gye likolerera ffenna tusobola kubanga tuli mu parliament, ffenna tusobola kubanga tuli ba speaker, tusobola kubeera ffenna nga tuli ba president, naye twetaaga okuba nti waliwo eddembe erikkiriza omuntu w'Erwamata, erikkiriza omuntu w'Ekiboga, omuntu w'Emityana, nga buli muntu w'Emasindi, ow'Ekiryokya, ow'Ekiryandongo, twayise Ekiryandongo ne Florence Kiro, naye ng'ekibuga kiringa abantu abaakuggulawo. Bantu bonna olaba nti weeyale bantu bo, abantu bali mu ggwanga labe 24 hours. Ekyo President Museveni akinywezezza. Tusaba emirembe mu ggwanga liffe lisigale nga mweriri. Teweetaaga kubeera wa NRM okubanga eddembe olyeyagaliramu. Kozesa omukisa oguliwo, kwata enkumbi yo genda olime. Genda olima asobola okulima emmwanyi, asobola okulima ekitooka, asobola okulima ofune ssente. Tutaaga okulwanyisa obwavu. Ne bw'onobeera wa NRM nga bakusala omusaayi nga gulinga ogwa Kiwanda wa NRM naye nga tosobodde kukola ojja kusigala ng'oli mwavu. So kyensiso kye tukusaba kwe kuba nti nno genda okole omanye nti osobola okulwanyisa obwavu mu makaago nga bwe twali tubayitamu eyo bulijjo. Takula omutwe gwe ekibanja kyo kyenkana ki, poloti yenkana ki, osobola kukolera ki mu abantu awo. Kubanga ne bwe tunaba tufuuse bintu byonna bitulagako sigenda kuleeta mu nsawo yo. Olina okumanya biki ebiyingiza ensimbi mu nsawo yo. Tusaba Katonda abekumanye twagala kwebaza ne NTV etuwadde omukisa guno ku lutimbe gaggadde ne mutukkiriza bannayuganda ne batwala ne tweyanza nnyo tweyanzeege olwonga lumu epo olwamutwadde omukisa bannayuganda bonna ne babeera nga batundide Kiwanda, batundide Lutamaguzi, batundide Florence. Mwebale nnyo Kiwanda n'ekibiina kyo olwaleero olunaku lwaleero nga lumu lunaku lw'enaaleemu ne Kiwanda ekibiina kye. Tweyanzega bulungi atamulendaffe okuva gye twatandikidde puroguramu ebigambo tegenda kusukka ono tugenda kusisinkana olunaku lugenda kubeera lwakusatu lujja. Kakasiza ddala bulungi nnyo nti amazuukira ag'omulokozi gajja kuba gawedde era mbaagaliza amazuukira amalungi. Nze Ani Walukatamba, Mukama Katonda abampeera omukisa.